Balumbya parking n'okugala emiryango egiyingira mu katale nga bwe balangira abakulembeze baabwe okubatunda. Bakute sentebe wa katale kano ne bamulagira okwabulira office ngeno bwe bamulumiza okubali amoro kwe bazindukirise ekiro kya lero ne bajja ne bamakiga saategedera ngezo okutegeza abatuuze bavaku kubira ku makya saawa saatu. Begatiddwa ku bakansala ab'enjawulo okubadde Moses Okwera ne babategeeza nga bwe batamanyibwa multiplex mu kitundu ky'e Bugoloobi era ne babawagira okugenda maaso n'okwekalakasa. Baadde bakyali awo ne zireeta abavubuka nga bakuta omusajja mitaayi nga bakiraba mu kuba bwe bamulangira okuba omu ku abo ababatunda era bw'atyo n'ataasibwa abamu ku bakulembeze ababaddewo. We tuviidde mu kifo kino nga beekalakasi bakyagenda maaso n'okwekalakasa.